bajajjaffe abaakulembera sijja kugenda mu baswahaba naye bajajjaffe buli omwoyi najjajjawo wano be baayitanga abajungute genda abaty abalinanga balamu abali myaka esanvu ekinaana obabuuze obusiraamu bwa uganda gye buvudde era obabuuze ebyakolebwa okuba ti nno olwaleero weetuli ojasanga abasajja bawangayo amataka abasajja baazimanga emizikiti naguzi nawaayo ettaka wamaa dhalika naazimbako n'omuzikiti genda wano ewaayise ani atamanyi biraali weeri ebwayise yali musajja omu haji kasule eyawaayo ettaka obwaguga bw'ettaka omu yekka naazimbako n'omuzikiti gwewaayise teyakomako naazimba n'ogwewandegeya nakati olwaleero lukyagaafa ali myaka 40 ebyo bikyatambula olwaleero kikyokoze kyongera ku valiyu y'obusiraamu lwansonga ffe tetumanyi valiyu eri mubusiraamu akulu matasmaun akuli kauli hatha wastaghfirullah ankum wasaii muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu wa huwa alghafuru rrahim wa huwa alghafuru alkarim fatubu ila llah.